له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وهادينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله بعثه الله إلينا رحمة للعالمين فقال في القرآن جل وعلا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والآل كل منهم والصالحين والتابعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه صلى الله عليه حق مقداره ومقداره العظيم وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد amatendo amajivugoyo Allahu jalla wa ala atuwadde tawfiq n'atukuŋŋaanyako wano olunaku luno. Bangi nnyo tebasobodde kubeerawo, nze naawe Allah n'atuleeta. Wama tawfiqi illa billah. Allah mu Qur'ani atugamba in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. We munneebaza nja kubongera, we munaagaana mulinde ebibonerezo byange ebinene ate ebiruma ennyo. Abaddu ba Allah al-hadirun abasembedde wano olunaku lwa leero, twebaza Allah jalla jalaaluhu okutuwa ekyengero ekinene eky'eddiini y'obusiraamu. Mu Qur'ani yagamba Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Allah yakutonda yantonda yakusiimira eddiini y'obusiraamu, yalaba nga eddiini ejja okukugasa era n'atusiimira eddiini ey'obusiraamu. Idhan baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ashukr, okwebaza ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ku kyengero ekyo ekinene kyatuwadde eky'obusiraamu. Era mu aya endala agamba inna ad-diina 'inda Allahi al-Islam, eddiini Allah jalla jalaaluhu gy'amanyi bwe busiraamu. Bwe busiraamu kitegeeza eddiini zonna, enzikiriza zonna eziriwo Allah tazimanyi ng'oggyeko eddiini y'obuki, eddiini y'obuki y'obusiraamu. Idhan hadha ni'matul kubra min Allahi alayna, kyengera kinene nnyo Allah kye yatuwa eky'obusiraamu. Naye kiba kya nnaku nnyo omuntu okubeera omusiraamu ate nga si musiraamu. Bimaana teyawaayo kaseera kubanga ayiga ku ddiini ey'obusiraamu. Wallahi buli wawaayo akaseera okuyiga ku ddiini ey'obusiraamu ejja kwanguyira nnyo. Naye buli wooneekotoggera n'otawaayo biseera kuyiga ku ddiini ey'obusiraamu ojja kuba musiraamu la ta'rifu min al-islaamu illa isma wala min al-mushaf illa rasma. Ojja kubanga gwe mu busiraamu tomanyiyo okugyako linnya nga Qur'ani jasoma. Idhan baddu ba Allah ekyo kyengera kyamaanyi Allah tusembeza wano olunaku luno. Idhan saba Allah teremu baraka, saba Allah teremu baraka.
atuwe tawfiq, atuwe tubitegeere, atuwe tuwengayo ebiseera byaffe ku ddiini. Baddu ba Allah, mu bufunze atudde mu maaso gammwe, lastu a'lam minkum, si enze nnyo nti mmanyi okukola ki, okubasinga, naye Allah jalla jalaaluhu yannonze nga sinagenda ku musomo. Nekino nakyo kankibabuulire ddala, buli wayagala okufuna faida mu muntu, okuganyulwa byasoma, tomupima. Tokola ki? Tomupima. Oba bwe omupima togenda kuyiga, togenda kukola ki? Ate nabbi mu hadithi emu agamba abantu babiri tebasobola kuyiga, almustahyi walmutakabbir. Kasita omuntu avaamu akeekuluntaza nti oyo ansomesa ngaani, oba tosobola. Kyekyalemesa Abu Jahali okukkiriza, kyekyalemesa Abu Lahabi okukkiriza. Yakozesa amagezi ge n'alaba nga senga ddala kyali kituufu nga Allah asindise omubaka, yali alina kuba ye Abu Jahali. N'apimapima nga naffe tupima. Kakati kugano ye yalabanga yowebbeyo singa Muhammad. Ate songa bino ebintu ebyeddiini abyo Allah si byatunuulira. Tatunuulira bugagga, tatunuulira famire. Wallahi Allah tabitunuulira byonna. Yakhtaru man yasha, alondawo gwe abakoze ki. Kakati olw'okuba nti Abu Jahal yalina takabburu eyo, n'alemwa okuba nti afuna ekigambo ekitukuvu ekya la ilaha. Kati naffe lwe tweteekamu taasubu eyo, tumaliriza tetufunyeemu. Inzur, tunuulira ma yaqulu, biki byakola ki. Naye totunuulira alqail, totunuulira anyayogera, tunuulira biki byakola ki. Kubanga oyagala ku istafaada. Ate eddiini eno ngazi nnyo baddu ba Allah. Omuntu yenna atuula awo n'alaba nga ye eddiini agimazeeyo Allah. Basira mulaba mutya? Ababitegedde. Gwe n'obeerawo n'alaba nga eddiini ogimazeeyo, oba bitegedde? Abo bitegedde? Abatabitegedde. Idhan baddu ba Allah, mu bufunze tugenda kusomako ku masala ag'enjawulo. Amasala gaffe ge tugenda okutandika nago biiznillahi tabaraka wa taala, ge masala aga almar'a alhamila, omukyala alina olubuto. Omukyala akola ki? Alina olubuto. Bamuwoowa tebamuwoowa, n'ebigendera awo kitegerekese. Manyi simanyi oba olulimi mu waliwo abatawulira Luganda? Waliwo? Omukyala ow'olubuto awoowebwa oba tawoowebwa? Hadithi emu eya Ruwayfi' radiyallahu anhu ajimisa agamba nti qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagamba sallallahu nanti otamusalira bizibu, obadde okimanyi? Nanti nabbi mu hadithi emu yagamba albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli. Hadithi ya Rufai' radiyallahu anhu, Ruwayfi' radiyallahu anhu atugamba ti nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagamba la yahillu, tekikkirizibwa, tekituuka eri omuntu yu'minu billahi wal yawmil akhir, omusiraamu mu bufunze, omusiraamu omutuufu amanyi nti Allah gyali n'olunaku lw'enkomerero gye luli, tekigwana era tekikkirizibwa an yasqi ma'ahu zar'a ghayrihi, okuddira amazzi ge
n'agafukirira ekimere ekitali kike. Bitegerekeka bulungi? Bitegereka bulungi? Alhamdulillah. Agambye omukkiriza, ani atali mukkiriza wano wali? Basi assalamu alaikum warahmatullah. Wali watali mukkiriza? Fena tuli bakkiriza insha Allah. Sallallahu akkirize. Naye omukkiriza tekimugwanira kuba nti akwata kwegamba ng'awo omukazi ow'olubuto mulimi olwangu. Omukazi oli ayo olubuto ate omuwoowa amazzi go genda. Eyo hadithi ya nabbi wakyo wagambye sallallahu alaihi. Anti waba nabbi agambye ate kati olina kyobuuza? Oba olina kyobuuza? Muyinza okuba mmwe muba mukyabuuza. Muba mukyabuuza? Assalamu alaikum. Nowulira nti nabbi agambye ba hadithi mugibuusa temugyekakasa. La yahillu limur'i, tekikkirizibwa eri muntu yu'minu billahi wal yawmil akhiri, akkiriza Allah n'olunaku lwaki mu bufunze. Omusiraamu muki omutuufu, omukkiriza omutuufu tekimugwanira okuddira amazzi ge n'afukirira ekimere ekitali kike. Allah, kigambo kiki kinene kinene. Nabbi agambye sallallahu abaffe olwa hadithi eyo gwe kiki otegeddemu? Omukazi ow'olubuto awoebwa. Ati kakati ogenda kufukirira ekimere ekitali kikyo, oba ogenda kumwasa omusaawo kifaananyi? Ogenda kumwasa omusaawo kifaananyi? Allahu akbar. Eddiini enyuma. Eddiini yakolaki? Kyanti Allah mu Qur'an yatugamba wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Kyanti omukyala ow'olubuto idda ye anyama agwako ddi? Ng'azadde sibo kiri? Guluza lwaki? Lwaki idda y'omukyala olubuto eggwako ng'azadde? Omukyala afiiriddwa baawe, omukyala bamutalasi, tomwogereza tomuwasa paka nga idda yekoze ki? Idda za njawulo, si kyenjagaddemu. Naye njagaddemu idda y'omukyala y'olubuto. Kasita azaala bw'ati idda ye ebeekoze ki? Ebeekoze ki? Naye wabanga akyali lubuto tokkirizibwa kwetantala musiraamu. Tokola ki? Tomenya biragiro, tojja sobola. Onaasobola? Kiwulidde? Aba etegerekese bulungi hadithi eyo. Idhan omukyala w'olubuto baddu ba Allah taweebwa. Naam, eyo hadithi ate abamanyi bagamba batya? Abamanyi beegatta nti omukyala alhamila alhubla ow'olubuto taweebwa. Atakola ki? Illa istithna, okujjako Abu Hanifa radiyallahu anhu yagamba weruba olubuto nga lwaki? Nga si lwa halaali, nga lwa bwenzi. Wagenda n'ogira n'oginomaliza ngo biwabye. Kati tutunuulira kale ya Abu Hanifa agamba nti wabanga olubuto lwa bwenzi ate nga lulo, omanyi omukazi omwenzi gujja kugenda oloze nti gwa muliko bw'omu naye ng'alinako abasajja abalemeganga 10. Weyasobola okukkiriza gwe ate abalala kikyolina kye batalina. Kakati omukazi oyo omwenzi ayeemanyiiza okwenda n'omusajja omwenzi, kakati waafuna olubuto kituzibuwalira okutegeera lwani? So ekiri kitegerekese? Kitegerekese muzee? Kitegerekese bulungi? Omukazi omwenzi oli n'amwendako n'afuna olubuto, kizibu okukakasa nti lwani? Kubanga wasoboledde okwenda ku ggwe, osoboledde okukkiriza ggwe omwendeko,
kitegeeza asobola n'okukkiriza ani kakati tunajjawo obukakafu nti ddala luki kale ye Abu Hanifa ekyo yakireeta masala naye ngeri ogenda okukiza mabega nga likikola ki ng'ekizibu kyakusoboka yagamba wetukakasa nti lulo atusobola obbagatta nga wayenda naye omuntu wewetantalira okwenda oba okyali mukkiriza gwe mwagaye muli bakkiriza kati wogendera okwenda oba okyali mukkiriza basiraamu oba okyali mukkiriza oba tokyali mukkiriza kuba nabbi yagamba la yazni zani wahuwa mu'min tayinza kwenda mwenzi nga mukkiriza Abu Hanifa n'agamba bw'atyo naye anaateekawo akakwakulizo naye tuba tubawooye teri kubaako kyemukola paka nga amaze okuzaala paka amaze okukolaki idhan netufundikira n'afunzafunza nga naye agamba olubuto takolaki kubanga kigenda tuzibwalira okumanya lwani ekyokubiri olaba wasobodde kumwendako nga tebanabbawo bayinza omala obbawo wali imaani n'erinnya n'ogamba sijja kusembererako omala ozzaala kisoboka era omugamba olaba liri tewabadde halaali kakiba kyate ngaoli halaali era ogonamalizanga obukwakulizo bonna obukoze ki obumenye omukazi obuto takolaki tawoowebwa oba lwa halaali oba lwa haraamu takolaki kiragerekese Allah bitutegeeze idhan nga lonna bakuwoowa sooka kakaswa omukazi gugenda okuwoowa ali lubuto oba nedda ali buto baki tugenda tufuna imaani wadde n'omukazi obadde n'omuwala gwoyendako n'ogenda n'ofuna imaani n'ofuna ki n'ogamba kangende waseeka atuwoowe ate ng'omukazi ali lubuto ate neseeka musajja wattu ensawo eragaya ate oleese abiri agamba wayi ne Allah akolaki ne Allah alaba tunaabitottola mu maaso eyo n'amaliriza nga abagasse kati nga bakugamba omukazi olubuto taweebwanga obuuza gwasinga seeka gundi ayatugatta siwe kiri tobuuza tegwasinga seeka gundi nga ye yatugatta kyogamba ye tamanyi ng'olenga oteekateekawo ebigambo kale bwe tutyo wetumazeewo eddiini olw'okwagala oyisaawo ebiki ebyaffe sa Allah bitutegeeze sa Allah bikoleki abitutegeeze si byangu wano biwulira n'olaba nga imanyi ekulinnye n'ogala ekyo nkitegedde naye nga kinaba kukutuukako wekikutuukako tobijjukira obijjukira omaze pozi bagamba safu naye Allah ateekawo okukolaki yateekawo tawuba kaligoza ateekawo yaki era ateekawo tukoleki ogwa mu zambi okoleki n'oteekawo awo irimu n'oyiwa paka oyisawo kyokolaki kyoyagala idhan baduba Allah omukazi ow'olubuto taweebwa abamanyi we bagamba mulinde idda ye mala okuggwako olyoke okoleki ojja buuza edda inshallah olaba otya ojja buuza edda biidhnillahi tabaraka wataala alina ekibuuzo kyosobola okukiwandiika tusobole okusooka okumalayo omusomo gwaffe nga tutaataaganyizibwa na bibuuzo kiwandiika ebbali akaseera kajja kujja tuddemu ebibuuzo insha allahu taala ala qadri al-istitaa. agwa masala ndowooza gategeerekese bulungi era waliwo hadithi emu nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama okwongerako ku masala ago senga oyo omukazi ow'olubuto
kale ogize no bali tomanyi nokola ki n'omuwoowa. Oba senga oyenze ku mukazi nga yiri lubuto, oba omukazi omufumbo n'omwendako, fa anjaba alwalad, n'azaala omwana, abaffe omwana oyo aba wogwe ayamwendako oba aba wa musajja nanyini mukyala. Kitegerekese? Ekibuuzo kitegerekese? Nabbi mu hadithi emu ya Aisha radiyallahu anha, hadithi ya Muslim, mu kitabo kya Muslim mweri, mu kitabo kya Sharh Bulughul Maram Subul Salam mweri, ne mu bitabo ebirala nga Abu Dawuda mweri, Sunan Abi Dawud. Hadithi eyo ya Aisha radiyallahu anha, hadithi hadithi eyo n'atugamba ikhtasama Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abd ibn Zam'a, basahaba abo ababiri, basahaba meka? Sa'd ibn Abi Waqqas ne Abd ibn Zam'a bajjo wa nabbi ne bakayana nga waliwo omwana gwe waliwo omunga agamba wa kika kyange, buli omu agamba waki, buli omu agamba wange wa kika kyange. Saadi n'agamba inna akhi Utba ahida ilayya, muganda wange Utba, muganda wani? Muganda wani? Wa Sa'd ibn Waqqas. Saadi yanyumiza nabbi amugamba nti muganda wange Utba ahida ilayya, yangamba ila annamira nti annahu ibnu, nti ono mwana oyo mutabani we, nti mwana we. Ya Saad nayo yakona akagabo n'agamba nabbi inzuru ila shibahi, mutunuulire engeri gyafaananamu Utba, mukole ki, mutunuulire okumanya wuwe, omanya ki. Abdu bin Zama n'agamba nedda, ono mwana wa kitange, wulida ala firashi abi, yewunyiza byebiri mu nsi, wulida ala firashi, tebisoose ku mulembe gwo guno, byava dda ku mulembe gwani. Wulida ala firashi abi, yazaalibwa ku buliri bwa kitange, min walidati, mu muzaana we. Kitange yazaala omwana oyo nga amuzaala mwani? Omuzaana we. Allahu akbar. Bitegerekeka nga newo najja Sulaimaani ne Musa, buli omu agamba omwana ki, olwokubanga nabbi nawuliriza bulungi ebigambo ebyo. Nabikola ki, ono agamba wange, muganda wange Utba wa kika kyaffe Utba yaŋŋamba mwana we, era laba engeri gyamukola ki. Ate ono agamba wa kitange, yamuzaala mu muzaana we. Allah, owulira masala ago. Kati ku bonna waani? Kubanga jjukira kati ono wagamba nti wa muzaana we, wagamba nti wa muzaana we, kitegeeza nti yali mwana nga wa buliri. Kitegeeza obuliri kyali mwana, oba nkyogere ntya? Bagamba nti omwana wa buliri, kitegeeza aba mwana wa mukyalawo, si bwe kiri? Aba mwana wo. Ekigambo kyakozesa nti wulida ala firashi abi, kyali kigambo kinene. Era Nabbi Muhammad sallama n'atunula bw'ati n'agamba laka ya Abdu bin Zama, omwana ono okusinziirawo ogambye nti yazaalibwa ku buliri bwa kitaawo, nti iwowe wa kika kyammwe gwa Abdu bin Zama, wa kika kyammwe, waki mwana wa kitaawo. Nabbi teyatunuulira kati tulina amasala. Wagenda n'oyenda ku muka musajja n'ogenda n'omwendako, azadde omwana, tugenda olaba omwana akufaana naye ng'afaana gwe yakola ki, gwe yayenda. Tetumukuwa ne wakufaana n'akumalayo, abawo oli nannyini ki,
nanyini mukyala era nabbi kyakola agamba awo wooli si wo gwe Saadi si wa kika kyammwe yadde nga afaana muganda wa Utuba kubanga no Utuba yawaba najja ku muzaana w'abendi kakakitegeeza wani era nabbi n'agamba wo alwaladu lilfirash omwana abeera wa buli kwegamba abeera wa nanyini buliri abeera wa nanyini mukyala mbitegereka walahiru alhajar ate gwe omwenzi oviiriddemu awo naku zinoma togera noyenda ku muka musajja ate neweekaza nogera nokokona munkime mwana wange musiraamu notabaamu na haya alhayau min aliman ensonyi zambuki naye gwe siwera neweekaza nogera nokonkona mbokimyani taba wuwo kitegerekesi taba wuwo amanyi batugamba senga ogenze n'ow'omukyala n'azaala omwana oluvannyuma lwa myezi 6 abawuwo taba wuwo mulaba mutya abawuwo taba wuwo abamanyi bawano abawuwo taba wuwo ogenze n'ow'omukyala wayisewo emyezi 6 n'azaala abamanyi nsaiza bagayita abawuwo olwo abawukanako bali bagambye bawuwo waliwo ayawukanako ekyo abawuwo abamanyi asinga bagambye abawuki ikhtalafa alulama bainahum abamanyi babukanye ne babuuza ennamula amanyi bamala okulamula ate ze bannayogera ki amanyi bakoze ki anti kakati batugamba nti emyezi 6 nga Imamu Shafii wagamba yegisoboka omuntu okuba nti asobola okuba nti azaala omwana w'emyezi 6 jukira w'emyezi 4 Allah amaze omufuwamu omweso ekiri omwana amala emyezi 4 mu lubuto nabbi we yatugamba Allah asinika malayika n'amulekako entu meka ziba nnaku 40 emyezi 4 n'amuwandiikako ebintu bimeka kitegeeza Allah amaze omufuwamu ki wanafaktu fihi min ruhi aba Allah amaze omufuwamu omwoyo era aba amaze okumupanga amaze okulaki era ku myezi 4 omwana atandika okwenyola muki omukazi aba alina omuluto nga lwa mwezi gumu ate mpulira kansambo kyekiba kikusamba teriba jjinyi eryo ayinza okuba balinamu giri muluto mwezi gumu kakusamba kisoboka naye ow'emyezi era tekasamba kati Shafii n'amanya abamugobera bagamba nti kati omwana w'emyezi 6 aba amaze okukamala almabuna aba amaze okuzimbibwa bimaana asobola okuzaalibwa ate n'abanga hayyan nga muki nga mulamu kati amanyi bagamba wasiza omukazi wayisayo emyezi 6 n'azaala abawuwo abaki naye wazaalira kwena omanya wawasaali lubuto waleetayo lubuto era n'azaala totugamba nti wallahi eyo karama kyamagero Allah kinkoledde ng'enjendi omukwano gwe nedda ssebo totulimbalimba oli mukwano gwe kuva ddi totulimba oyo tabaki era tomaana biseera manya osi wa kikakyo munoonyeze mubuuze naye mukazi wange ebituufu tuvuddemu byamazima sigenda kunyiyiga naye omwana waani wabasobola kimubuuza wabasobola mubuuze omwana waani teri muntu asobola kuzalira ku myezi 4 omwana nga ajjudde bulungi nga mulamu bulungi yadde nga emyezi 4 aba amaze okuteekebwamu omwoyo naye aba akyakola ki akyabulako kati amanyi agamba senga azaalidde ku 6 n'okudda waggulu mbuuzeyo ekibuuzo olubuto lumala bbanga ki erisembayo obunene omwana amala bbanga ki erisembayo obunene mu lubuto kati wano waliwo abasawo waliwo baani aba bbanga ki tugamba nti
bangambe jibe emyezi 9 nate nogamba liwo n'abawezi omwaka ani tate jiba 9 tewewa abawezi omwaka bate bitekerekeze kuba twagala tumanye ebbanga eluga nti eryo lisembayo jibe emyezi 9 ate waliwo abamala omwaka tekimanyiddwa kale kwegamba batugambye waghalibuhunna 9 ashhuri abasinga bazalira ku myezi emeka wa aktharuhunna sanataini emyaka egi emyaka 2 emyaka emeka tugamba omukazi amazeeko omwaka mulamba ali lubuto atutandika okwechwanchwanya naye omukazi simutegeera oba alina bizimba mu lubuto oba yanimba olubuto oba kati yazimba paleka kolaki iyo emyaka emeka awo egiggwako awo otandika onoonyereza ate ebbanga omukazi yakoma okuzaalirako bali asobola okuzaalirako nga etugambye giba emyezi 6 kati amanyi bagamba senga owasize omukazi n'azaalira ku myezi 6 oyo aba mwana wuwo olabanga tegiweze 6 manya wawowa wa lubuto tebirimu karama fetulamulira kungula osambula kuki pamalo kyeyagamba nahkumu ala dhahiri tulamula kuki ebyamagero ebyo gwabimanyi fasyamu oddiini eramulira kungulu fetujja kugamba esiwwo olanenga ate byamagero ate karama allah njaha byo ojja kukola karama zo mbirala nefano mu ahkam nahkumu ala dhahir tulamula kungulu ebyama tubirekera allah jalla jalaluhu yajobira mulakuna kule qiyama kitegerekese idhan kastowaba nogenda ku mukabandi tewesunga yo mwana tewesunga biki amanyamne bongera kwa akakulizo imkan okusoboka ko okuba nti basobola okusisinkana byenkugamba no biri mu bitabo si byange ogenze no muwala omukazi nga omanyi kyo bukkiriza okuwoowa omukazi nga taliiwo kikirizwa oba nedda kankuomisa ekyo labyako nti oli wano Uganda omukazi ali Bulaaya yagenda kuba kyeyo Dubai Saudi Arabia nga gye mubasindika ne babawoowa kikirizwa tekikirizwa kikirizwa tekikirizwa kikirizibwa ala siku masimu anti kakati okubawo kw'omukyala si sharutu sihatu nikah nkiddemu okubawo kw'omukyala si sharutu si kalombolombo sihati nikah okutuuka kwaki kwa nikah omukyala ne waba taliiwo nikah esobola okukolaki ali Bulaaya goli Uganda nikah ekkirizibwa kakati amanyi batalako okukulizwa akalala nti senga kisoboka okuba nti wawawo omukyala tutunulira nti ddala okuva ewamuwoowa wabeerawo ko alaaka oba okuva ewamuwoowa ali Dubai goli Uganda ate ogenza owulira agamba ndi lubuto lwayitidde mu mazzi kwegamba lwayitidde mu mpewo karama era ogatugamba byamagero lwayitidde mu mpewo atugamba olusirulo yadde nga newazaalira ku mwaka amazina ali omwaka n'azaala tugamba sirulo kubanga twannaba kubaawo alaaka kyegedde twannaba kubaawo okukwatagana okuva ewamuwoowa ye ali erigo oli eno kitegerekese idha nsaba allah bitutegeeze omukyala w'olubuto tawoowebwa ate neoyenda ku mukyala omufumba omwana taba wuwo owasa omukyala n'azaala nga emyezi giweze 6 manya oyo omwana si wuwo era tomalanga biseera kumwesibako
saba Allah bitutegeeze oyo ye mukyalo olubuto. Genze tunulire mu baana boolabe omukazi oba amuwali lubuto manye esoko yo siwuwa omwana ate ne nikanfu nayo baddemu babawoowe nayo badde bawoleki babawoowe esooka nikanfu ekyokulya omwana oyo siki siwuwo Allah yanfaanana omwana yanfaanana mmalayo naawe seeka naawereka omwana anfaanana nentambula anedda newaba atambulanga ggwe newakufaana akumalayo kubanga Saadi yagamba nabbi nga yalowooza nti nabbi agenda tunulira kufaanana namugamba tunuulire omwana engeri gyafaananamu muganda wange Utuba yamumalayo nabbi namugamba kituufu yamumalayo naye siwuwe siki siwuwe al-ahiru al-hajaru omwenzi aviiramu ki osaba Allah bitutegeeze amasala agaddako ndowooza ag'omukyala ali olubuto njagala tugakomyawo tugende ku omukazi atali musiraamu awoowebwa tawoowebwa. Naam tubalina nno tubalina gyebali saagala weekange gyebali mubalina. Omukazi atali musiraamu awoowebwa tawoowebwa. Omukyala atali musiraamu awoowebwa oba nedda. Allah mu Qur'ani agamba wala tankihu almushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum. Allah agamba temuwasa abatali basiraamu paka nga bakkiriza. Temuwasa omukyala atali musiraamu paka akoze eki paka nga akkiriza. Okkiriza atya paka nga asiramuse. Oyinza okugamba abamu badde bagambye nze wange yakkiriza. Asigamba nti paka nga mukkanyiza nogamba Allah yakkiriza mbeere nga muwasa kale nze ndi ku kituufu oli ku kifu paka nga asiramuse. Paka akoze eki paka nga asiramuse. Allah n'aduuka n'okwogera ekigambo nti wal amatun mu'mina wal amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum. Omuzaana omukkiriza yasinga obulungi okusinga omwana waaboobo omushiriku. Kituufu ddala kituufu omukyala atali musiraamu tawoowebwa. Kati naye mbuli ogenda muwowa oti ogenda kubeera naye otya ogenda kubeera naye otya? Abaana bo bagenda kuba baki basiraamu si basiraamu? Kyolati Allah mu Qur'ani mu aya endala agamba wala tumsiku bi'isami al-kawafiri. Temuddira bakyala bakkiriza ate mubasse wansi w'abasajja abatali baki. Omukyala musiraamu ate lwaki omussa wansi w'ebigere by'omuntu atali muki atali musiraamu? Wala tumsiku bi'isami al-kawafir. إذا المدبع سورة حشر. إذا المدبع الله ومجالا أتريم السلام تاويبوا. الله ما يلما إذا آية لي أقامبا أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. abantu abo bemulaba abatali basiraamu bakontana ni Allah. Allah yad'u ila aljanna, akola abantu kubatwala eki akola abantu kubatwala eri jana iba abakola bo bakola abantu batwala eki eri muliro. Wal maghfirati bi idhni, Allah akola abantu batwala eri kubasonyiwa ate bo bakola twala eri bantu eki. Kakajo omuntu akontane Allah yakankubuze gwe ne Allah nyasingo tegera munne
ayinza okuba nga gwotegeera nga wetegeera okusinga Allah engeri gyakutegeeramu nga ne Allah omutegeera okusinga engeri gyetegeeramu. siwe kiri osira siwe kiri. kati Allah ategeera okusinga. kati waba gambye ekintu ate lwaki oteekamu amagezi nogaa naye Allah naye alaba ekikazi kinyirira. Kikazi kikolaki nakisiramula nakolaki. Omanyi twagala nnyo abantu bano okubasika, kati omala okukiwasa kiba kijja kunyanguyira okukisiramula. Magezi tugateekamu alhamdulillah novuunula ne Allah gambye musiraamu ulaika yad'u wallahu yad'u. Allah kakati omuntu akontane Katonda ogwo omwesibirako ki? Omukyala atali musiraamu nikaye ebanfu min shurutu nikah al-islam. Mu bulombolombo bwa nikah okuba nti awoowa ne gwe bawoowa baki balina okuba nga basiraamu, balina okuba nga basiraamu. Ba Aisha baweddeyo, ba Khadija baweddeyo, Mangadalina omwagazaki mbu yantegeera yakutegeera osinga Katonda wo Allah. Nze ganza nti nze naye abasiraamu bannema, nze kino kintegeera. Ekikazi ekyo kiraba kintegeera otegeera. Kakati olinga agamba nti ategeera okusinga Katonda wo. Baddu wa Allah, obanga omanyi olina ewaka omukazi nga si musiraamu, genda mu bulungi mugambe munnaye mbadde simanyi naye njize, tomwana talaka. Ati talaka yaki? Talaka yaki? Ate waliwo nika nika ebanfu tewaitagawo talaka. Mugabe gambi gende wammwe, tomugana gamba nti nkutalase kuba olwedde temuli bafumbo kubanga nika nfu. Ate nika ebenfu ebaawo ebaawo. Tomugamba mugamba nti nkutalase, mugabe bugambi gende wammwe munnaye ebintu sibya. Ajja kugamba yaji naawe kale nsiramuse. Wegendereze nsiramuse oyo nsiramusewo bwange oyo atera okuba nga alina byakolaki byagoba, atera okuba nga alina byagoba. Kyanjeze tanyo okugamba abavubuka nti oba n'omuwala nga si musiraamu n'asiramuka nga omaze okukoona ku kyokumuwasa, wegendereze. Ayinza okuba asiramuserwako kife tulamula munda kituufu, naye ate nze sigambye nti atasiramuse, naye ogabe ogambye kolaki wegendereze. Era bangi basiramuka n'omuwoowa mufunamu obutakkaanya nagamba nze neyagadinigo saaga kolaki nze n'ebisiraamu byo saabiyingira namu. Ebisiraamu byo ogudiinigo aguyise gugo teyagukolaki teyaguyingira namu ogudiinigo. Kati ddala oyo abadde musiraamu naye basiraamu. Abakazi abasiraamu nga bangi ate abanyirira. Abakazi basiraamu mubaagazaki? Ulaika yad'u ila an-nar wallahu yad'u ila al-janna. Nze ndowooza Allah ategeera okunsinga. Siwe kiri? Mulaba mutya? Basiraamu mulaba mutya? Ategeera okunsinga oba ntegeera omusinga? Ansinga okutegeera. Badde mmanyi musinga. Kale engeri gyansinga kitegeeza naye ebigambo byayogera balina obigenderako. Mulaba mutya? Kati idha baddu ba Allah abakyala batabi basiraamu tubaleke, tubakoleki? Naye kakati namwe muyina amaanyi era muli bagumu. Omukazi atanaabajja naba ebaka naye otya mbuliri basiraamu salaamu aleikum. Omukazi atanaabajja naba owebaka otya naye mbuliri kijja. Atali musiraamu anabajja naba atali musiraamu gwawamulabyeko wamulabawa. Kati oyinza otya okufuna amaanyi nobeera naye
mu buliri. So Allah bitutegeeze. Tusaba Allah bikoze. Kireke mwelekereze lillah ne wabakubye ne wabanyirira atya mwelekereze ki lillah ogenda ononye omukazi omusiraamu gona akwatagana naye muki mu ddiini. Saba Allah bitutegeeze. Omanyi si byangu wano ojja kwefuula nti wallahi mbitegedde nga tekinnaba kukuba naye oba wakafuluma omuzikiti naye abantu bazaala kale noyo olabye otandise okweyogeza obwama kinasiramuka mu maaso eyo kinasiramuka kale kijja siramuka mu maaso eyo naye ojja kukombako oba oyagala oba toyagala ojja kukola ki. Era ekyo tukimanye abakazi omukazi atali musiraamu tetwetantala kumuwoowa era nekino baimaamu mukimanye mukise mu nkola. Sente tezikumalamu sente zikolaki olyazze imaamu njagala tuwoowa nze nina emitwalo gangaaga 3 nti timujjemba wowe tinaye si musiraamu manga daleena simuki kyanaawe lekaleeta jangu janya ebyo Allah ajja basonyiwa kolaki onakola istighfar onenenya imaamu seeka mubadde ki gwe tokimanyi nti omukazi atali musiraamu tebamuwoowa. Lwaki ebyedduniya bitumalamu nnyo ne tuleka ebyakhira? Olwaki ebyensi eno bitumalamu nnyo ne twerabira Allah ayatutonda min al-adam mu butaliiwo. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kaliko akaseera nga teri akumanyi nga teri akolaki tolaba nti kati omanyikiddwa. Waliwo akaseera nga teri akumanyi nga teri amanyi nti olikolaki. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا. الله قام twatondera omuntu budde babuyise mu ngamba twatondera omuntu nga tumujja muki min nutfa mu mazzi agaki nabtalihi tumugerese faja'alnahu sami'an basira yakuwa amatu yakuwa amaaso osobola otegeera ekituufu neteki inna teyakomaawo inna hadainahu sabila nakusindikira n'ababaka then nakuleka imma shakiran wa imma. Era kagenda kujja akaseera nga teri amanyi nti wali obaddewo nga we kaaliko nga teri amanyi nti olibaawo. Kagenda kujja akaseera nga teri amanyi nti wali obaddewo nga ne kabbulyo teri amanyi gyeri. Kati gwe munafu Imam Ali radiyallahu anhu atugamba mu hadithi emu n'atugamba omuntu munafu nnyo yepankira bwerere n'akozesa ebigambo 3 byokka ebimala okulaga nti oli munafu. Yagamba tuudhihi baqa tuntinuhu arqa taqtuluhu sharqa. Tuudhihi baqa gwe n'ekiku ani asinga obunene. Salaamu alaykum. Ogwe n'ekiku ani asinga obunene wekiba mu buliri webaka oyinza okwebaka ate ogambye gwa kisinga obunene ogambye gwa kisinga oli kirimaanyi wekiba mu guli webaka tekikumala kw'emirembe n'osulanga weetakula weweetiya weweetakula n'okera ku makya ogamba ate mubannaye muloza nze ekiro neebase nti kiki omusujja gukuluma nti ate musujja ebikuki ebyakoze nze akaku ogatta ebiku bimeka okufuna gwe omuntu omuhe tubipange tupanganga bimeka kati byekekakuluhe oli munafu. Agambye tuudhihi baqa tuntinuhu arqa. Mala olunaku nga tonaabye oba aliwo ayagala okusembeera mala olunaku nga tonaabye entuyo zokka zikumala okuwunya
entuuyo zokka tuuya namu katono awo n'oba badde wakava okunaaba naye tuuya namu katono waliwo ayagala okusembeera era ojja kujja mu swala osaye naye ng'akuliraanye agamba imaamu amala ddi eswala ng'ali ku kizibu ng'ali kuki nga takole atya buti kusala ng'akutte ku nyindo atya kunakuwaza naye nga wali tateredde naye nga musajja watuwanaabye ku makya naye obwedde oliawo oweereza migugu ku mmotoka nojja osala zuhuri nga teyagala kusemberera twaba obunafu bwolina tudhihi tantunhaka taqtuluhu sharqan tolabyeyo omuntu afa yanywedde amazzi ne gamutuga naafa tobawulirangako amazzi obuzzi nti yagiza ne gamutuga nakolaki Namurud kyekyamusaanyaawo nsiri naye Namurud n'ensiri kyekisinga obunene kyekisinga obunene ye yakolaki naye nga ekituufu amagwe ensi gakikuba bukumi booti neefa tokikuba bukumi booti naye nayo nga yakulumye akusanga ina ozimbye njala ekyensi ekyezankoze ugwe nti Allah tuyibaki kati lwaki ojeemera Allah olw'akantu akatono nnyo shahawati duniya ebyobwagazi byensi eno onokkiriza ojeemere Allah abantu tuli banafu kitegerekesa ekyo era omukazi obuto tawoweebwa omukazi atali musiraamu takkirizibwa kuba nti awasibwa oba awoweebwa bwetobigira tobiteekamu magezi toteekamu kiwedde qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan obudde buweddeko mukyalina amaanyi emukooye kale buli muntu asooka atoleeko munne essalaamu tomutoleranga mulabewo kubanga musiraamu munno kyoba nti tusaddaakeko tuddemu anti nabbi yagamba lindako nabakukwata mu nsawo nabbi yagamba attabassumu fi wajihi akhika sadaqa okumwenya mu kyenyi kya musiraamu munno ki tusaddaake biwajhin taliq Allah sawa zino nibuzo bitandike nga tumaliriza nga tukolaki omanyi oli tugenda netukoowa tugenda netukolaki netukoowa kati woveeri nga wakooye naddala abakozi tegyokolera nomaliriza ngaekiro osadde talawiya ngaekiro osadde ki abajenjogera kitegereka ogiira nogamba dhuhuri asirima makari tutanye zisala kuki nomaliriza ngaosadde talawiya nokola jamu taakhiru jamu ki naye abaffe jamu taakhiru ekkirizibwawo badu ba Allah eswala nkulu Allah mu Qur'ani agamba inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar eswala Allah yagituwa nga kintu ekitukuza omuntu kintu ekikola ki ekitukuza omuntu buli wosala Allah akola ki era ekuziiza 'anil fahsha'i wal munkar ku byobuwemu
nebyazizibwa muki nebyazibwa muki omuntu kasoleka esswala egi tola shahada kitagerekese kyenjogedde kasoleka esswala ki tola ki nabi muhadithi emwagamba alahdu alladhi bainana wa bainahum enjawulo endagaano enjawulo li wakati waffe ne bali bootegedde kuleka ki kikumala okufaananga Peter olwokuleka esswala ki anti kati woto kyalina njawulo na Peter woto yalina njawulo nani woto yalina njawulo na Peter mangadena mba temulina njawulo agambye alahdu alladhi bainana wa bainahum tarku ssala faman tarakaha faqad kafara omuntu yenna aleka esswala aba avudde muki abavudde muki nga temuddamu bulungi aba avudde muki olwokuwazikubyawo toagala kuddamu tola shahada bupya ekyo nakyo kiwone anti oleka esswala emunova mu busiraamu kitegeeza neziddako ate kati atali musiraamu asaala temuddamu atali musiraamu asaala kitegeeza neziddako ziba ki walese dhuhuri nosaala aswiri imaani ngaolina nyingi walemedde osaala ngaoli musiraamu ate osale toli muki osale toli muki anti walese dhuhuri bona obuvaamu dhuhuri kasaba gikubiddeyo bona obukolaki ate kuaswiri nojja gwayasoose ne mumuzikiti era nojja ngaopapa nnyo gwayaziina n'okwaziina nyo agamba nti atali musiraamu ayaziina gwayaziina okukolaki era gwayasimbe emabega wa imaamu era ngaogamba n'ageza tajja nze abasaaza natajja nza kolaki era atali musiraamu okulembera abasiraamu yabijja era imaamu watajja ngaoyingira istawu itadiru watarasu wataqarabu wasuddu lkhalanga nno bikolaki obimalayo naye nga toli muki atoli muki atoli musira nga naffe basajjatu naffe nga tusitawa ngaokola bya qur'ani wallahi naye nga toli muki naye nga gwe musajja atolooza allahi ndi musiramu kumbe walese esswala egi walese aswiri nosala magharibi so kyowadde olina okukola okimanyi kudda wali bbali wekka notandika ashhadu an la ilaha illa llahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nekyo kyogere ekigambo ekyo oyinza okuba olina ziwoleka nga tomanyi oyinza okuba toli musiraamu tokyogere fenna ashhadu an la ilaha illa llahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun minhu oyinza okuba osadde dhuhuri nga tobadde musiraamu oyinza okuba osadde dhuhuri nga toli muki nga tomanyi bwaliwo abasala jjuma yokka ye nga muwiki asalamu ki jjuma yokka ayakolaki akati wasadde jjuma ejjo yakozeki era ngaolaba olina eddiini eimaanyi ekutta era ngaolaba kyasadde jjuma ojja mujjako mutwe nonsala jjuma asino tagisaala otakolaki owawulidde eddalasa nojja nosala dhuhuri golooza oli musiraamu ate olinda osale nejjuma ekolaki ojja mumuzikiri nga toli musiraamu ojja muzikiri nga toli ki ojja osala ejjuma nga toli muki lamanzani hiyo yanayotuuka te mulamanzani awo osaala n'okusiba n'okolaki kyokka nga toli muki atoli muki era webatuuka okuwa zakatu fitiri ng'ojja ombonaawe yagala bakwekuza zakatu ki kyokka toli muki baddu ba allah tusaale
kasita okubya eswala egi emubweti gobusiramu obukozeeki Allah mu Qur'ani agamba wa aqimu swala nizewoki alif lam mim dhalika alkitabu hudan alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah Qur'ani yo giraba tegasa okujjako basiraamu baki abasiraamu bebasaala era yenjawulo eri wakati wo n'atali muki okusaala kwe yenjawulo kati gwe buli okubirayo eswala bwoti watole muki enkofiira yambadde yabwereere yambadde yaki yabwereere ithan tulekeraawo okubirayo eswala tola shahada ekyo kimale tugitodde endowooza toddamu n'okubirayo endala togamba nti ekyo akonkayize oyinza okugamba akonkayize buli we nnakubirayo emu nga ntola shahada bwempulira nga sirina maanyi ngaeyo njikubirayo asuli wetuuka nga ntola shahada wempulira sirina maanyi ga salama karibi eyo nga njikubirayo isho wetuuka nga ntola shahada Allah mutabani okojjaawo Allah jjajjaawo gozanyirako bwotyo jjajjaawe siweki tomuyinaako oluganda Allah tomuyinaako oluganda eyo tawuba Allah tagikkiriza ogira n'ogamba kanyendeyo nja kwenenya Allah tabikolaki idhan tulekeraawo okubirayo eswala tulekeraawo okolaki basahaba bo balina enkola bo nga si kubirayo eswala wabula nga takbiratul ihrami kasemuyitako imaamu n'agamba nti Allahu akbar nga tannaba kuyingira mu muzikiti yeebalira mu bannanfuusi yeebalira mbaki mu bannanfuusi nga kasita imaamu akuba takbira nga tannaba kuyingira mu muzikiti yeebalira mu bannanfuusi naye nga kati gwogamba oyo imaamu awanvuya nnyo mumanyi ogira alikulako esembayo nojja nga weddusaddusa bagambe nti omusajja bambi okyeka obwedda noweddusa nova mukaduukako ngaodduka nojja nga okuba ebigere muzikiti tutu Allahu akbar naye nga wawulidde nga bakima eswala naye ngaoyo imaamu akolaki awanvuya nnyo inga imaamu natusaliza eddakiika 10 ayingawo tamanyi nti ogira byokkola owayinze kali nafuna amagezi njira ali ku tahiyaatu esembayo nsobole okufuna empeera zaki nga nzija agwe ku mulembe gw'abasahaba gwe bakulabanga atali musiraamu omusiraamu nawe okola ebyo mbadde essanyu olifuna oli muki essanyu olifuna oli muki essanyu olifuna oli muki nabbi agambanga Bilal arihna biha ya Bilal arihna biha ya Bilal tumuzeemu gwe Bilal tumuzeemu tufune essanyu kibe swala tusaale tufune ki naye gwobeera mu swala olaba oli mu kizibu era toyagala imaamu awanvuye era mwokubya ne pulaani zo mu swala mbadde mu kimanyi kyabantu abamu nga mmaliriza mu swala mwakubyamu nnyo pulaani ekyo mbadde mukimanyi abantu abasinga mu swala mwetukubira pulaani era oluyingira eswala lumu imaamu aba asaaza imaamu abakolaki wamala okusaala shakka n'abuusabuusa oba amazeeyo lakenya oba asadde 3 nebimutabula n'abuuza abasaaza bonna bagamba tetukitegeera zibenga 3 ziringa 4 omuntu awanyika omukulu agamba tusadde meka bali ne bamugamba ogwo kikakasizza oti ukikakasizza oti tusadde 3 bagamba nze mundaba wenyingira eswala nga nkuba pulaani yange ey'ennyumba gyengenda ozimba imaamu agenda okutoza salaamu nga n'oluggi maze oluwangamu mu nnyumba naye leero mbadde sinaakuwanga luggi n'atola salaamu mbadde sinaakumaliriza pulaani n'atola ki kwentegedde ntusadde meka tusadde 3 kuba mbadde sinaakumaliriza pulaani ya nnyumba n'atola salaamu olabye abantu ye kwategedde nti basadde meka
kale buli omusiraamu aye nataswala nabinyumya kati idhan baddu ba Allah esswala nabbi wali afa ngali mu bulumi bw'okufa yagamba esswala Allah nagamba esswala n'abalamira esswala nabbi ali mu kaseera akasembayo naye era bagamba ki naye gojjawo amaanyi agagikubirayo aye ekyo tukimanye esswala eno gyolaba etandikira eri mu kabuyonjo watagala n'esswala ebanfu idhan abaimaamu mulimu munene nnyo ogw'okusomesa abantu wuzu n'okusitanja n'okusaala. Waliwo abantu abamu nga yali myaka gya 35 36 naye nga tasaalangako ye nga lowooza asaala bituufu naye nga asaala bifu olwa wuzu gyakola ki gyafuna naye olw'obudde wuzu sitinja swala tujja bikola ki naye ng'omuntu wetaaga obiige eddiini tebagikoppa eddiini tebakola ki nalaba taata afuna bwati wuzu naye yalaba jjajja bwatyo nejjajja naye bwotyo okola ki naye nga naye ebyofuna tokola ki naye tubitegeera naye okwolaba bakola ki bwe batyo walaba bakola kati gwe ebyokola ba tubitegeera ate Allah talamu eddiini Allah tetumusinziza ala jahali ku buyabuya Allah tetumusinziza ku buyabuya kati idhan okuba ntuwayo ebisaawe tuyige esswala osaale ebituufu osaale biki ebituufu saba Allah abeerenga akkiriza ateekemu baraka tuddemu twetweye essalaamu twetweyire ku salaamu tuddemu ekibaleetedde okwetematemamu kwejjako salaamu nabbi yagamba afshu salaamu bainakum musansanye salaamu waki musansanye salaamu wakati wammwe tudde mutwetweye salaamu mutwalire ng'oli musanyufu teweegiza te gira salaamu ogijjeyo bulungi gimaleeyo waliwo amasala makulu nnyo naye tujjagala babaada magharibi makulu nnyo ate nga abasinga tugagwamu insha Allah idhan saba Allah akkirize Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinab Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha la tad'a lana dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala daynan illa qadaytah wala maridan illa shafaytah wala maytan illa rahimtah wala 'aziban illa zawajtah wala faqiran illa aghnaytah ولا ضلا إلا هديته ولا بعيدا إلا قربته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتها وقضيتها يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.